erinnya lya Parliament teryonooneka mu bantu. Okulaba nti abantu babeera n'obwesige mu Parliament. Twalayira nga tukutte ssemateeka ne tulayira nti buli kye tukola kijja kuba ekintu ekizimba eggwanga. So tetusobola okutuula ne tulaba ng'abantu batuula okugabanya ssente okwewa ekintu ekimenya amateeka ne tusirika. Milioni 5 zizimba health center. Tuina amagombolola agatalina health center 3. Suno sanga komisona ngali health center namba. Ketugenda kutula era nsaba babaka ba parliament bonna bawagire ekiteeso kino bakomisona bano bajjemu tubajjewo. Ekyokubiri nsaba balonzi mutunuulire mubulire ababaka bamu baba mwabalonda bajje batekeko mukono kubanga kino kye tukola kiyambe eggwanga. Tetusobola kulwanyisa enguzi awalala wonna ne tuleka parliament. Tetusobola kutuula wano mu bukiiko nga tulwanyisa ba permanent secretary okubuuzaawo obusente obutono ate nga ffe wano ne tusirika. So list tugenda gifulumya buli lunaku okumanya nti baani abataddeko mukono. Buli agenze mu constituency nkusaba okomewo otekeko mukono. Mwebale nnyo. Ate tulinawo abasookerwako nga bagenda okwesimbawo wali abaasaba 72 nga baagala ba komisona mu sayidi ya Ssekikubo kati abo 72 bebasooka okusayininga kuba baali babwagala nga balabadde ebise. Tubuuze ku bibuuzo. Honorable Ssekikubo ekyange kigenda gy'oli. Emirundi giwezeeko ndoza ng'ebiri ngugezaako okusitula eddoboozi lyo ku nsonga eyeefaananyiriza bweti ku fulo ya paalamenti naye tofunanga mukisa. Ku mulundi guno omukisa olaba gulemereddwa olw'okwoda pepa kwe banaakuteeka. Ekibuuzo ekyo kirungi kubanga g'amazima kituufu. Mirundi mingi ababaka ba paalamenti banange mwendi tubadde tufuba ensonga eno tugikwatire kumpi tugikwate mu ngeri y'ekintu kikulu. Nyabo sipiika leka tukwekube mu ttooki kubanga ensi yatusomye edda twaweebuuse dda omanyi mwe mwatukola bubi mu paalamenti expedition zammwe mwatuleka tuli bukunya mwatwanjala nnyo ne tuba nga tuweddemu ensa yonna kati toyinza kwekweka bwotyo omutwe wansi n'obanga atabiraba. Emirundi mingi twasaba ate sipiika ate luno eryokanga netonya kubanga sipiika yagamba nti anti honorable tulaba nti no tuli mu minisitule police statement ndeka twanguko mambo kubanga waliwo bajeti etalinda netuleyinga kati olaga tulaba nti tuli kwa appropriationi nawo papa lwaki mupapa ngenda bawo obudde tuteese tugamba kali nafe tetwagala ku papa netulinda tubadde tuli awo jaa mumanyi nti bajeti eno ya mukisa obudde tugaddewo paalamenti gikibudde ekyomukisa omulungi kaakati ensi yonna yafuuka bulogo village rikodi eya sipiika saagala kujogerako kubanga ye mukama waffe naye nze ngenda kwogera ku sipiika eyaffe yagabaka ba paalamenti tubadde tugezaako okuleeta ensonga zino wadde nga mbalaba bamu mukisekerera naye ekisembeyo kiri bwe kiti motion yenu tegenda kubeera mu kwagala kwa sipiika. Rules of procedure zitulaga nti motion yenu etambula etya kasatu tunamala okufuna emikono gyaffe 17 gyokka eyo ebeera motion kati oba ayagala oba tayagala
ate mu bino tuli bakugu nnyo tumanye ku mobilizing okungi parliament ebebe bade muumula jiko miyawo kubanga speaker ino kugondela rules rules notice customer okuweleza notice aoge enaku 18 zija buzibalibwa enaku 18 buzibalibwa speaker taina chance yona okutuza parliament kubanga tweta ageni kono 17 joka ababaka ambako la tweta ageni kono 17 joka ngaluku ajja mu parliament wali tewali wo kugamba nti ndono wa NRM tewali wo kugamba nti ndono wa independent tewali wo kugamba nti ndono wa NUP tewali wo kugamba nti ndono wa DP wa FDC fenefene tulibaka ba parliament ate kino kikwata ku parliament kugamba rules ziri mu luzungu okiyita self executing kubanga zikulagira kasitoweze emikono egyeka kisa kimu kyakusaka egyemikono ababaka ba parliament tuli ababaka 529 bafurumeyo ekitiibwa kya parliament kiika kubanga bo baayiika ng'abaki ng'abantu tubasaba ebintu bibiri balizayininge nga NUP bwe yasaba na wano kyetusaba bakulu mulizayininge bwe kiba kibalemye tudi wano tukunga buli mubaka wa parliament aveeyo abakulu bano tubasindiikirize tulonde ba commissioner oba tubeere ne ba commissioners abasobola okuweesa parliament eno ekitiibwa bino byokutuma commissioner wa parliament n'atuuka nga abantu bakusongamu emimwa uye yatwala ebitaano uye yatwala ebitaano ekitiibwa kya parliament kiika twetaaga okubeera n'aba commissioners ba parliament abalina integrity abasobola okufa ku Uganda ne bannayuganda okusinga okufa ku mbuto zaabwe Ono Bondria. Bondria Uganda. Uganda. Kali. Ninda po. Ogambi ogenda ko mu banka balowooza ku ine bitano byabo. Bakati. Ekisooka kubo naye Ssewu onzadde mbadde ndi bubi abantu eri mu kyalo fenna twalya banange siryanga siryanga najja mu palamenti mu palamenti y'omwenda ensonga y'ekintu kino nnene ekisooka banda mawulire muddeyo mujeyo rikodi zaffe emirundi mingi mu parliament eno giweranga esatu nga nsaba speaker ne deputy speaker atuwe in house twogere ku bakomishona abaffe nasuubiza kibaita in house nga tumugamba titukkirize abamawulire nga bamaze bafulumye tutulenga ababaka twogere ku nsonga eziriwo nga bintu bino tulaba bigenda kuba bizibu nnyo padde kyogiraba esala gye tusoma mu parliament buli lunaku prayer ya parliament mugisome mugibikuliba n'amawulire etugamba okuba n'ebitiibwa n'ebirala twajja mu parliament ne batu wa Ssente eri ewedde miliyoni 20 mu covid ne bagamba nti baali batuguze nga zaayita ku akawunti mukakatonda nali nzobuwunga mututeeka lungu abiri nagazaayo mu bank of uganda buli mbaka nazaayo Ssente tuze mu parliament abakomishona abo be balina okulaba ekizimba ekyo nga kiwedde eyo chambers katugenda abantu bagenda kuva mu parliament nga tebalozeza ku chambers mpya buli betuyita batuvuma nzolwaliro ngenze mu bank
staff wa banka wandebye MP mpaka wekalungu nivansa nyukira nivangamba hona lipo itawo abatumatu deo nyesu kuleba nipaka bane ngeda kukawunta hapa nkuleko wa nunga ulapa hajaye vita nunga hajaye vita hajaye vina nipaka bakama bangi ata yange yino na akawunti mjilabi nisikia yu senti wangi mfuna yu mwenzija yu eshitiba chafechiwe deo tewari chitongoli chigenda kutasa guanga nga parlamenti ya Uganda chechila bilia ebitongo lilia labi na amasiga amalala kati enguzibu ya bangi iliwa ukweka zakaza tetuiza kukiriza buli mwaka wa parlament ekalungu tuli basatu ndiyo neka tabazi onarebo nemini sa Aisha Sechi Indi ngeenda kenda buli rumbe buli mbaga wendati wagambi banda efetuasa ini nzida bando wafurume atono malo kufuruma soketu bagiyo tukende kusonga ya sendi wango kugendo luwangu Orumalo banga baba furume tude kusonga yachi yesin kwanga esenge zanga de spisi bila chambers ezikola chi bazikola chi bazikola ba commissioner ba tese za fu abantu mbaloza ti banga litwade chiri set liba simu tumanyi buli chimu e banga ni tuli wanu tumanyi echigenda maso yes tumanyi na yetu ina ozimbo tye songo jitu arageraga kati ine tuse Bera mbaka wa parliament. One, ogano kusaininga motion yenu. Era, obote mbaka wa parliament. Ngatoma nchi genda masu mparlament. Kusende zini. Dini mparlament yukola mochi. Oba mchifo chichama. Bobo li mbaka wa parliament. Ngatoma nchi ababaka vega vila sende wa komisona. Mbuchama. Ngo ino kutia kubikula mateka. Ateba hapa na matia. Dini dayuji wava. Udemo li mena anda. Obo kurebi waliokola ene nsonga siya kusaga amalwa yogaga nyokutambula bichi abasajja bebuzi bakomishona baine motoka mpya bakomishona baine abasajja basa suluwa siwe chiniwa sebu yes. Bakomishona bafu na mafuta nyo buli week batiki dabu tigis nyo teba baka bencha tukuma fe tukwata honga tukuka tukenda ali bayindi nga tuyi yadi ngorwana ne constituency kwabi munabe mbima sibya chapa kati bwe mujja ne mwe wa sent nga temuyise mu pala mu buchiko wa pala mateka ga pala mu nozimanya chichamu tetugenda chikiriza era tugenda kwate mpapula tani ko kusayininga ababaka ate bajja kusayininga buli amu buli nakugenda babu byabasayininze kubange eno motion yafe atete ya njawulo kwa banja fetu kwekola chi tutekawo listing awo dawe peli wagambi nafe tumuvinga basayininge kati tubuze buli lunaku munja kumanyaga update yabaganye kusayininge kibakonkone je baba londera yes kibakonkone kibakonkone bakiwuli yes baya chiro zaako Ova nani sisi kubanta sisi zana yewona lusa. Mbadde simani zwa leo press conference. Orumbo lise nubi orumbi. Nete shongo wa komishona. Deva singa noko gela kuflo. Deva seko pato muzindaro bariti wa. Bari kutoke lewa kuwa.